Olunaku olweggulo mu kuwerekera Honorable Member of Parliament eyattibwa omukuumi we oba bodyguard we Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa eyimirira ku bigere bye n'alangirira n'agamba ng'amagye bw'agaggyeko allowance. Kino kyaddiridde oluvannyuma lw'ebbanga ttono nnyo obw'ennaku ntono nnyo nga yakabeera ne meeting ne MOK movement. Era mu budde bwe bumu kyaddiridde ng'amagye gaakava mu ggwanga erya Somalia lye gaagenda okukuuma emirembe under the African Union. Jukira amagye gano gakyabanja. Nina ebintu bye ngattagatta weewaawo bye ndaba nga mu butuufu kyandibanga Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okuvaayo okulangirira mu butongole ayina ekibalo ky'ayagala kiyitewo. Kati kitwale mpola mpola tulabe gye kigenda okubeera nga kiggwera. Weebala okubeera ng'okyekomedde ku mukutu nate okutuuka olunaku olwaleero. Rugaba yeebalo yakumpeeredde obulamu n'obeera ng'olyomu ku abo abakyatemya obukofu abafiiriddwako abantu bamwe. Mukama Katonda abatuwere ekiwummulo eky'emirembe abalwadde namwe abatendewaliddwa mu mitima yeyongere okubeera ng'ate abagumya. Buli nakyemalira yenna oba dictator ekintu kyatwalanga priority number one ge magye, call it the army. Olunaku olwaleero mu ggwanga erya Uganda ebirala byonna byonna nga bigootaanye, badokita nga bakomplaininga, abavunaanibwa ku nguudo nga bakomplaininga, abakola ku buli field yonna education n'ebirala nga bakomplaininga, amagye gabadde tegakomplainingangako twakakiraba mu mwaka guno oguwedde okuviira ddala mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwe yajjayo obwenyi n'atandika otulaga interest mu ntebe mu mwaka 2026. Njagala naawe otuule okibalemu ofunemuko ekifaananyi ky'okuba mu mutima gwo ogambe okuva omwana ono we yavaayo watandika okuvaayo ebigambo biri contradictory bwe kituuka ku magye. Temuyina ngeri gye muŋŋambamu nti nakyemalira yenna ng'amagye ge gamukuumidde mu ntebe atuuka okuganya omwola to that level n'alangirira n'okulangirira nga bw'agenda ogajjako obuyambi mbwedda gayingiranga oba omuntu eyayingiranga amagye yayingiranga kubeera nti ayina mwoyo gwa ggwanga. Gye buva ne gye budda omuntu yenna nga nakyemalira not only in Uganda aba ayimiriddewo on behalf of the army oba ku lw'abaamagye bwe baba bamukuumidde mu ntebe eyo. Kakati yino plan oba enteekateeka gy'otannaba kutegeera. Abamanyi obulungi mmanyi ekigambo kye bayita kudita oba tukiyite okuwamba. Ejjo nalabyeko akatambi nga kava mu nkambi ye Mogadishu. Akatambi ako nga kalaga nti mission gye twatumwa okubeera nga tukola mujjukire nti eggwanga alya Somalia lyetengeredde era lyagala kuddamu kulabika nti taking over full authority era lyagala kutandika kulabika nti lyekuuma lyokka. Enteekateeka eyo yalina okubeerawo nga mission eno bweggwa abantu bano baweebwayo omutemwa oguwerako ogutakka below 40 million naye abaamagye bano akatambi akafulumye kalaga nti bakyeyongera okubanja gavumenti na guno gwaka in particular Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Ate nga mu budde bwe bumu yayimiridde corona alangidde nti tali willing oba ready kwongera yadde n'omundi n'ogumu. Look at a point, bulijjo tukuba budget ng'ebintu ebingi nnyo ebikulembera oba ebitunuulirwa amagye mwegali mu priority era nga gatunuulibwa nnyo kubanga ge gakuumidde omwami ono mu ntebe eyo mwali olwaleero. Olwaleero bw'atandika okuganya omwola ng'ate mutabani we y'omu ku bakulu mu magye akabonero k'olina okutunuulira ennyo olina okubeera kkini omanye enteekateeka yaabwe oba omanye olukwe lwabwe. Toyina ngeri gy'okera ku makya n'oŋŋamba nti nno you don't have money to pay the military or the army naye n'okwera ku makya n'ogula helicopter ennwanyi ya Russia nga omuwendo ogugula helicopter eyo gupeyinga off abamagye kumpi kakaga kalamba.
for a year. Doina ngeri jongamba. Nti you don't have money. Ngira wo yacho get the kololo. Nti you don't have money to clear off. Ebieta gobi aba amajje. Na yenga. Ogena kuate kubo. Ogulevi kompola. Okwe yongira. Okwe kumira muntebe. Na yenga abantu bebambe bagendo kuate vi kompola ebyo. Mutunule nyo banywanyi bange. Njagala mulabe we tugenda. Nti enteka teko wa plani eriwo byonna byonna bw'obigatta n'obitunuulira yandibanga ayagala omwana we yeyefuula omulungi oba yabalabikira mu kifaananyi ky'okubeera omulungi. I'm not sure, I'm only predicting nti kyandibanga balina enteekateeka eya gye tuyita kudita kubanga ebigambo byonna byonna byabadde portraying oba byabadde ngayogera webak bw'ogenderera okuviira ddala omwaka oguwedde nga gugwako around November ojja kukigenderera nti omwami ono ebigambo byonna byabadde ayogera biraga nti ye mukoowu akooye tayagala kumanya oba afiira mu ntebe oba tafiira mu ntebe mwawulira ebigambo byayogera ng'abalaata nga yakava mu ggwanga eri America olwaleero obuyambi bwonna bumuggibwako to a point that n'obuyambi obubadde buweebwa abalwadde ba Mukenenya bwabaggibwako obuyambi obubadde buweererwa abalwadde b'akafuba bwabaggibwako kati nno mukyali ku ebyo nabagamba waliwo oluguudo olubadde lulina okukolebwa okuva e Kampala okudda e Jinja olwo dduwo abaali balina okumuwola baagaanye ekitongole ekya European Union kyagaaniddewo obunnambiro kigaffe tetugenda kuyamba tukooye okubeera nga tulaba nti gwali mu ntebe olina okuwaako n'abalala batwale ku ntebe eno akati wano wenjagala tutunulire nnyo baganda bange nti mwami yowe likaguta tibuhabura taina funding budget ya Uganda yafulumye ya trillion ya 5.2 yaliko 5.1 ne bagirinyisa neyongera mu trillion namba kati ya 5.2 I'm looking at the time ngegwanga lili mu mbeera obwegugongo ba doctor bwe bakakola kubanga nejjo gwabaddewo bukyaliwo na guno gwaka kigamba ebintu bingi nnyo byogatta n'olabira ddala nga balina ekintu ekiri hidden kye bali mu kuluka nga bakitwalira mu ggwanga ery'okubeera nti teriri politically stable balabike nti omwana ono yenyigawo mu ngeri emu oba endala before you know that very well abannayuganda nammwe abali kuno munjulira temumwagala omwana oyo and if you had any other way out okubeera nga mumweggyako mwali badde mumweggyako naye olw'okuba nti we have fear mitima gyaffe kati bo bali mu kutetenkanya ngeri ki gye batwala eyo option ya fear kubanga yenkola yaabwe amala kuteekamu katengo bw'amala okuteekamu akatengo awukyayagala nekiyitawo mu mutongole n'olwekyo baganda bange ebintu bino ebyogerwa ku majje tubitwale mpola mpola kubanga waliwo hidden agenda gye bali mu kwagala okuvugira mu bintu ebyo I think there may be a planned coup d'etat between the father and Muhoozi Kainerugaba. Era tulina jjanguyira. Omanyi bwe tubeera mu politics muno, tabeera wa kudumira aba wa kubala, tulina okubala emirundi n'emirundi. Tulabikenga kulwana n'embeera. Abankumira takumira mpeera bampeere ebirungi ebikira oggulu w'eggongolo, naye mujja kaddata abanyongererewo ebirungi lufukunya. Tudingane nate nga bulijjo mu bidi ya feddako mubeere bulungi mikwano mweraba.